omusango guli beyire busegezo omusango mutono netula bya basajja abebitibwa okuve mmengo nga bazze wano muganda wange abasajja bamba dama kanzu nze ndabe motoka yabambo wawe ebweru osegera chegeza kati mmenge yingidwa omusango direct emotoka yabambo we badonga bamba dama kanzu baba ita bagalagala abagalagala bali awo bweru bakambwe bazibu so pressure omulabyo gwabadde ajja ku first session ajja aseka asimayiringa alabira ddala nze ndabira ddala omuntu ali mentally iyo ono mwana alike ekikyamu ku mutwe osokeba omuntu oli bamukebera omutwe omutwe gwa pressure tegukola nze ekyo nkiinako proof kubanze nina sister wakisale yankubirako emabega kaawo nangamba foyo omwana twamuvaako olw'ensonga nti avuma maama we avuma abalalalalaawo bikiso bona bona yabayisaamu dda eggaali so omuntu bwatuukira okuvuma abo abantu kitegeeza asobola okuma buli muntu akola ki amusala tubadde tusaba bwe kiba nga kisoboka kooti etumye ekibaluwa nti omwana we basooke bamutwale bamukebera omutwe omutwe guliko ekikyamu nze mundaba omusango gwaliko munene naye wajja mu kooti bwati aba aseka osegera amwenya bwati n'aseka osegera kati okukumwenya no ne state aba anyiga era bamugambye kino your bail has not been granted n'amwenya n'abagambye aha natambula n'agenda so ekyo kyokulaga nti ayiko obuzibu kati waneno share price n'abalala bagenda ne bamulabako mu komera eruzira bagenda ne bamukyalirako naye ng'ali mu kuba sama eri mu makushoni be gye bamusibira yagamba lubiri lwe era agamba agenda kuvaayo n'abambowa n'abagalagala so olabira ddala omuntu aliko ekikyamu ku mutwe fe tusaba kooti ekyo bwe banakitukolera at least baleme musiba we batyo osegera kubanze ebya ddala siwagira kumusiba naye ne kiyakola nakyo sikiwagira kino eno information message eno egenda eri ba tiktoka bonna bannange tukozeseza bubi omutimbagano bagenda kutusiba batumalewo nze nkubuulira bwe tutetereze bagenda kutusiba batumalewo jjuka ogenda kuvuma omuntu kwoti pa mpola asirike jjukira pressure yasooka yatandika okubanja entebe ng'agibanja bulungi nga takosa bigambo biri vulgar naye ate bwe yatandika okozesa ebigambo biri ebibi n'agibanja mu manja embi so abantu ne batandika okukola ki ne banyiiga ate n'ekirala pressure okuba mu custody ya poliisi nakyo kimuyambako osegera pressure okuba mu custody ya poliisi kimuyambako olw'ensonga abaganda bali solid muganda wange pressure bwe bamuta we baba n'avaayo bwati bagenda kumutta nze nkubuuli bayinza obutamutta naye bayinza omukola ekintu nze nina abaganda bemmanyi eyiwaffe nga bo bakola n'obukuukulu ne bagamba oyo omwana ne bamuta bamute bamutuwe osegera bamute bamutuwe kuba kati tulina abaganda abedda abaliwo nga bo bagamba nti bw'okwata kabaka anattisa kabaka ekitala ndimuttisa embazzi so kati be baganda abaliwo kati abayingidde musango first session salabako muganda waggulu awo naye kooti ey'okubiri obalabi basajja bazeeyi abasajja abaddala abasajja ab'ennono abasajja ab'ensonga so ffe tusabe busabi ekirungi nti pressure bambi abantu tebamusuuliridde mikwano gye ffe tujja tusigadde tujja naye bwe banaamusalira era kye mpulidde nti bagenda mmusalira emyaka inkesi gumuse muvi omulamuzi agambye bagenda mmusalira emyaka etaano so 5 years in prison bwe weekwata obulungi emyaka etaano osobola okwekanga nga bakusaliddeko omwaka kuba kati remission ennaku zino tebakyatemanga luli luli baali batemanga emyaka etaano bakusibayo ebiri kitundu tekikyali ekyo weeyisiza otya mu kukomera tovumye bantu bw'otuuka mu kukomera entebe togenda sigala ng'ogisaba osegera so kati ebyo byonna tuba tubitunuulira naffe ka tusabe busabi emyaka etaano era ne banagimu era bajjajja gisaavinga giggwe baana basaavinze emyaka 10 emyaka 2 naye kino kibe kyakuyiga boyi bw'oba ovuma abantu muliwo abantu abatavumika odda kakono wuno muvume kuba tagenda kusiba nze chikeni waabwe nze chikeni waabwe ojja kunvuma ebigambo by'oyagala no problem nze chikeni waabwe naye mulimu abasajja batavumwa nze mbeera onengamba kale entebe singa yasaba ya president Museveni bangi mwali muwagiddesingekyengamba singa entebe yasaba ya president Museveni oyo talina buzibu omuvuma nga bw'oyagala osegera bamuvumye enkya n'eggulo naye yakabaka poyi eyo yo nzibu ne bw'ogisembererako abaganda bakambwe muganda wange ate jjukira abamu bamupikanga our king baali bakamukwata omwana n'agamba tusonyiwe taata eye pressure kusinze taata kati naku zombi bali free pressure nange kenyini kwendi ku free pressure nenze nakola vidiyo ezibuulirira omwana oyo namugamba pressure kabaka kabaka kali yandivumye katikkiro wabanga yali yagala nnyo okulumba obuganda kali yandivumyekatikkiro naye okulumba butereeva empologoma nti aha nti njagala ntebe yange eyo entebe yange mugimpe sa muganda wange so ndowooza kyekyo bagandakigenkinenitwalero nekibuuzo kye tusaba okubuuza
tulide nti abadaze okumweyimirira omukulu amanyiddwa nga UG extra media abadde surety. Surety ye muntu eyeyimirira omuntu. Ebintu bye twetaagisa okweyimirira omuntu kubeka bbaluwa ya chairman, photocopy n'endagamuntu. Abadde abirina ate nga biri valid. Naye abadde alina obuzibu n'oli omwami ayambala olubugo bw'omumanyi. Amuyita lawyer UG. Ye lawyer UG? Yes. Oyo abadde alina problem naye. Problem gye tufunye mu kintu kino. Nti balina obuzibu bwabwe, obukukulu bwabwe nga bo. Naye ng'ate ono omwami w'olubuga alabika yalina yasinga okuba n'obuzibu. So n'olw'ensonga tubadde tuli awo, UG n'afuluma, bwafulumye bamukutte. Era we twogerera, UG extra media ali wali ku CPS. Naye nga musajja talina buzibu, talina tabu. Omusango fena fena tetumanyi musango gwe bamuvunaana. Okusinziira ku analysis. Bamukutte brutally. Mpaku ebyo byakuba nti bamukutte bubi nnyo. UG extra bamukubye empimuno. Bamusudde mu kikundi kya kasasiro wali bamutuze, bamunyize obulago, ebitundu by'ekyama babinyize, so kati twagala okwewuunya n'okwewuunya. Really, omuntu obanga bamukutte we batya talina musango. Just empalana nga bonna tulina empalana ne gundi. Ne bamukwata we batya. So, ffe tusaba busabi Katonda, byonna byonna biggwe. Osegera muganda wange, so ndowooza kyekyo ba blood.